kunsonga nno semasonga simanyobeka nisokuchankala nyo mutima gwo kwenatani kukujogerako ensonga kwatagana kono kusonyiwa sagala odduke bigambo bino bigambo bya bulamu oluusi omuntu ayinza okugamba osagala kuwuliza bigambo ebyo sisobola kusonyiwa sisobola kukusonyiwa mpozi oyo tamanyi oli kyeyankola nedda munnange naawe kyewakola katonda kiyinza okuba kizito leero kangendi buterevu mukyawandiikibwa lwaki weetaaga okusonyiwa ddala weetaaga obutasonyiwa oba weetaaga kusonyiwa ŋŋenda kusoma kinene ekyawandiikibwa kyeŋŋenda okusoma kyo ŋŋenda kkiriwako ebbanga ddene kubanga kirimu ebintu bingi ate era ne bwe naba mmaze okukisoma buli lunaku nja kusaba ngu oddeyo osome weekenenya ebigambo ebyo naddala ggwe ayeetaaga era ayagala okuyiga omusomo guno Matayo essuula tugenda kusoma ya 18 waliwo ebigambo biwanvu ŋŋenda kubisoma olwayo ŋŋenda kutwala nnyo omukisa okubisoma ennaku zinaddako nja kuba mbimenyaamenya olaba obukulu obuli mu nsonga eno manyi nti bw'obanga olina omuntu gw'otasonyiwanga omutima gwo teguyina mirembe manyi bw'oba oli eyo nga waliwo omuntu atakusonyiwanga ng'okimanyi agana okusonyiwa naawe omutima gwo teguyina mirembe naye tugenda kukivunduka asonyiwa afuna emirembe atasonyiwa tafuna mirembe asonyiyibwa afuna emirembe n'oyo amusonyiwa afuna emirembe mbulamu bwe Matayo essula 18 ŋŋenda kusoma okuva ku 23 ŋŋenda kusoma enyiriri mpanvuko ebigambo bino obiwulirize obwakabaka obw'omu ggulu kyebuva kufaananyizibwa n'omuntu eyali kabaka eyayagala okubala omuwendo n'abaddu be 24 bwe yasooka okubala ne bamuleetera omu gw'abanja etalanta 10 batugamba nno nti kye bayita etalanta 10 oba talanta omutwala omulamba nti bw'ogenda okukyusa omuwendo gwa talanta mu biseera ebyo kino kibeera mu bukadde bwa dollars n'agamba nti naye kubanga teyalina kyakusasula mukama we n'alagira okumutunda ne mukazi we n'abaana be n'ebintu bye byonna byali nabyo ebbanja liggwe awo omuddu n'agwa wansi n'amusinza n'agamba nti mukama wange manja mpola nange ndi kusasula byonna mukama w'omuddu oyo n'amusaasira n'amuta n'amusonyiwa ebbanja naye omuddu oyo n'afuluma n'asanga muddu munne gwe yali abanja eddinaali 10 ono yali amubanja ye katono n'amukwata n'amugwa mu bulago ng'agamba nti nsasula ebbanja lyange awo omuddu munne n'agwa wansi n'amwegayirira ng'agamba nti manja mpola nange ndi kusasula n'atakkiriza naye n'agenda n'amuteeka mu kkomera amale okusasula ebbanja awo baddu banne bwe baalaba byakoze munne ne bamutwala ne banakuwala nnyo nsonyiwe ne bagamba nti ne babulya mukama waabwe ebigambo byonna ebibaddewo awo mukama we n'amuyita n'amugamba nti gwe omuddu omubi nakusonyiwa ebbanja liri lyonna kubanga wanneegayirira naye ekikugwanidde kusaasira muddu munno nga nze bwe nakusaasira ggwe mukama we n'asunguwala n'amuwa mubambowa amale okusasula ebbanja lyonna bw'atyo kitange ali mu ggulu bw'alibakola bwe mutasonyiwa mu mitima gyammwe buli muntu muganda we ebigambo ebyo biwuliriza olwaleero nja kusawaddemu obisome obeere muyizi wamu nange mu bigambo ebyo Matayo 18 okuva ku 23 paka 35 batulaze abantu bangi wano ab'enjawulo batulaze kabaka ne batulaga omuddu ne batulaga n'omuddu omulala muddu munne ne batulaga ne baddu banne ebigambo bino nga bikwataganako mukusowagana okuli wano kabaka yawola omuddu omuddu n'amusobya nga tasasula bbanja lye n'omuddu ng'alina muddu munne gw'asasula mukama waffe yali agezaako okugyayo ki mukama waffe yali agezaako okugyayo nti waliwo katonda gwe tusobya neyatusonyiwa waliwo bannaffe be tusobya ffe tubayisa tutya bwe tubasonyiwa nga yesu ayongera kunyweza nti bwe tusonyiwa tusonyiibwa bwe tutasonyiwa tetusonyiibwa in fact amuyise n'agamba nti bw'otosonyiwa mukama akuyise mubi omuntu atasonyiwa oli ivo
akuyise mubi oli wicked simanyi bwe njiza kujeri gambe byaga mitori ivo oli wicked agaye botoso nyuwa obera mubi omuntu omubi mu maso ga Katonda yo yasobya mu maso ga Mukama abanga sitani kubanga sitani ali ivo mubi sitani ali wicked muono nyi mubi asuli wa mukeyena agambye nti muddugwe era kyokola bamaliza nga agamba nti n'ayita abambowa n'agamba ono omusajja atayagala kusonyiwa banne mumukwate mumusuule mu kkomera mwannyinaze muganda wange ekikoligo n'ekikookolo eky'obutasonyiwa ky'osibidde omuntu kigenda kubeera mu bulago naawe toteeka kikookolo na kikoligo mu bulago bwa muntu yakunyiiza kubanga nga bw'okimuteekamu Katonda naawe akikwambaza Katonda nawe akikwambaza era njja kutandikira awo njagadde nsome ekyawandiikibwa ekyolwaleero nkikulekera okirowoozeeko tugenda kuba tukiddiŋŋana nga tuggyamu ebigambo ebirala ebikulu ebigenda okutuyamba okubeera nga tuyiga okusonyiwa nsaboddeyo oyambula ekikookolo mu bulago bw'omuntu ekyokutamusonyiwa nawe Katonda ajja kukwambula ekikookolo ekyo ekyokutasonyiwa Mukama akusonyiwa.